Bwatyo bwayogera Mukama. Betegera kwe twakkiriza. N'abatannaba kumukkiriza bambi. Zisanze si n'emirimu gye bakolera. Tuli mu mbeera nga twetaaga okusasirwa kwa Mukama. Zisanze abaka. Era nga tetumanyina ki kijja. Katonda tayiko kyalikola wabula ng'alabudde abaddu be bannabbi be ekyama. Wulira ggwe eggulu, tega okutu eri ensi kubanga Mukama ayogedde. Bwatyo bwayogera Mukama, Katonda azze okwogera n'obulamu bwo. Ate abaagalwa abantu ba Katonda ab'omuwendo omungi, njagala okubeebaza nti Mukama waffe yeebazibwe nnyo, yeebalire ddala. Ate abawadde omukisa okubeera yeeyo nga mukyagenda mu maaso n'okuba nga mugoberera obubaka bwaffe buneeno program Bwatyo bwayogera Mukama. Nzikiriza nti ninayo omusajja era n'omukyala azze ng'agoberera obubaka buneeno okuva wiiki eno we yatandikira, era nzikiriza nti Mukama ayogedde naffe. Nzikiriza nti muluno olunaku olwokuna tugenda kwongera okunyweza ensonga yaffe yatuze nga tuyigako ey'omwoyo wa Katonda, ey'omwoyo mutukuvu, oyo gwe weetaaga, gwe neetaaga, era oyo omubeezi Mukama waffe Yesu Kristo gwe yatulekera okubanga tumukkirizaamu era ng'atukolera bingi mu bulamu bwaffe. Era ne leero nzize okwongera okunyweza ensonga eyo mu ky'okuyiga. Era si nze erinnya mubulizi w'enjiri ya Kristo Sekito Jona Enoka, nga mpereza mu kanisa ya Seventh Day Adventist Church Brooklyn Mutwale eriyeruzira. Era ntuuse okulamusa eri bammemba mwenna aba Brooklyn Mukama waffe yeebazibwe. Era awamu ne bammemba bonna ab'Omutwale eriyeruzira nti Mukama waffe yeebazibwe. Mwebale kuweereza, mwebale kwagala Katonda wammwe, awamu ne Mukama waffe, ate awamu mwereza munnange Omusumba Bisasoro Robert, awamu n'ababuulizi betuweza nabo Mutwale eriyeruzira Mukama waffe yeebazibwe. Mwebale kola mulimu gwa Mukama. Ate mu ngeri enjawulo ntuuse okulamusa eri ate bakadde bange abawangalira Mutwale ery'Entebbe nti Mukama waffe yeebazibwe. Yeebale abakuumye mikwano gyange, ate baweza bannange, mwebale obuweereza. Era muzikirize mu kaseera kaneeno twewombeeke maaso ga Mukama nga tugenda okuyingira mubaka. Kitaffe atwagala, tukwebaza kubanga ate ne leero otuwadde omukisa okubya ku kigambo kyo. Jangu Mukama otuyigirize ebirowoozo byaffe n'amagezi gaffe Mukama ga buntu, naye kkiriza Omwoyo Mutukuvu Mukama anyweze ebigambo binene mu magezi gaffe tubitambuliremu ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina, amina. Sebo nawe nnyabo andaba, webale kufaayo nnyo kugoberera era nyongera kukatiriza n'okwita. Obeerenga ofaayo kubanga obeerako oba ku ssaawa ng'eno oba kabujja kubeerangako buli lunaku. Obongera okutegeeza ku bwakabaka bwa Katonda, obongera okuzuukusa, obongera okuzzaamu amaanyi mu nkolagana yo ne Katonda. Oyinza okubanga toli mu Advent, oyinza okuba nga oli mu nzikiza ey'enjawulo, naye njagala kutegeeza weetaaga amawulire ganene amalungi okwongera okunyweza obulamu bwo n'enkolagana yo ne Katonda. Okuyita mu wiiki eno tuzze nga tugabana ku ky'okuyiga ekikulu, obwetaavu bwaffe ng'abaana b'abantu nga gwe Mwoyo Mutukuvu. Kubanga twakirabira ddala nti ffe ng'abantu tweyinza, naye tulina ago amaanyi agabeera mu ffe nga tumaze okufuna Mwoyo Mutukuvu g'atuwa okutandika okutambula ng'obwakabaka bwa Katonda we bwagala. Ne leero njagadde twongere okunyweza ku buweereza oba ku mirimu egya Mwoyo Mutukuvu. Nga bwe twayiga mu kitabo ekyaluberyeberye essuula esooka olunyiriri olusooka n'olwokubiri, twalabira ddala nti mulubeere Katonda we yali ng'atonda eggulu n'ensi, kubanga obutonzi bwa Katonda tutandika bulabira mu kitabo kyaluberyeberye. Twalaba nti ne Mwoyo wa Katonda gwe twalaba nga ye Mwoyo Mutukuvu yaliwo mu butonzi. Ekitegeeza Mwoyo Mutukuvu ono tazze kulabisibwa waneno Yesu Kristo ng'agamba nti alituma Mwoyo Mutukuvu oyo mubeezi alyokajje nedda. Yaliwo okuva kutondebwa kw'ensi, kubanga twakiraba ye Katonda ddala yaliwo ne mu butonzi. Ekitegeeza akola omugaso munene nnyo mu bulamu bwaffe n'okutondebwa kw'ensi eno, era Mwoyo wa Katonda yaliwo. Era ajja kubategeeza mwenna abandaba oyo yatuweesa okubeera nga tuli balamu, n'okulabika nga nina amannya agatambula
kubanga yatubezaawo mumanyi ge era njala okuyita okubanga twongera okutegeera ku buweereza bwe era ye Mwoyo omu yaliwo ne Mukama waffe Yesu Kristo we yajja ku nsi kuno eno mu kuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo Mwoyo Mutukuvu yaliwo nga bwe twayiga mu ky'okuyiga ekyo twalaba nti Mwoyo Mutukuvu mu kitabo ekya Luka kansomewo mu kitabo kya Luka essuula esooka olunyiriri olwasatu mwetaano tulabe nti yaliwo mu butonzi era n'omwana w'omuntu ng'amaze okugwa Mwoyo Mutukuvu akolera wamu ne kitaffe n'omwana mu kuteekebwa mu nteekateeka y'obulokozi obw'omwana w'omuntu kubanga twalaba nti awo malayika n'addamu n'amugamba nti Omwoyo Mutukuvu ali kujjira baali bategeeza Maliyamu Mwoyo Mutukuvu ali kujjira n'amaanyi ag'oyo ali waggulu ennyo gali kusiikiriza era ekibeera ekirizaalibwa kyekiriva kiyitibwa ekitukuvu twakiraba nti even in incarnation waneeno kitaffe n'omwana w'omutukuvu baaliwo mu nteekateeka y'obulokozi Mwoyo Mutukuvu yali present yali waali nera okubategeeza Mwoyo Mutukuvu ono wa muwendo nnyo nti n'ebyawandiikibwa byonna ekigambo kyaona kino kyonna kyetusoma yaliwo ng'alungamya abo okubanga bawandiika ebigambo bineeno ebya Katonda nti singa si ye oboolyawo bandiwandiisa ebyabwe naye yalingawo okubanga alungamya ng'atereeza okubanga bawandiika ebyo ebigwanira okubanga biteekateeka abaana b'abantu olw'okutegeera eddoboozi lya Katonda n'okutegeera obulokozi obwa Mukama waffe Yesu Kristo era tukiyigako mu kitabo ekya Peetero ekisooka Peetero ekisooka mu ssuula eyo esooka olunyiriri olw'amakumi abiri mu olumu tugenda kwetegereza tulabe nti ne mu byawandiikibwa byonna Mwoyo Mutukuvu yaliwo ng'akola omulimu Peetero ekisooka essuula esooka olunyiriri olw'abiri mu olumu Bayibuli egamba weti Peetero ekyokubiri essuula esooka olunyiriri olw'abiri mu olumu Bayibuli egamba nti kubanga tewali kigambo ky'abannabbi ekyali kireeteddwa mu kwagala kw'abantu nti naye abantu baayogeranga ebyava eri Katonda nga bakwatiddwako Omwoyo Omutukuvu wuliriza baayogeranga ebyo ebyava eri Katonda nga bakwatiddwa Mwoyo Omutukuvu nabagambye nti Katonda Kitaffe Katonda Omwana Katonda Omwoyo Omutukuvu ali Katonda omu ng'akolera mu departments ez'enjawulo twalabye nti Katonda wakola authority n'authorizing kuliso n'akkiriza okutekesa mu nkola awo Mwoyo Omutukuvu n'atekesa mu nkola kubanga tumulaba waneeno Mwoyo Omutukuvu ng'atekesa mu nkola ng'alungamya ebyo byonna era nga tugenda okumulaba nga twamulabye nti oyo ajja kubya Yesu Kristo n'atuleetera ffe abamaze okukkiriza Yesu Kristo era tumulaba ne mu byawandiikibwa byonna Mwoyo Mutukuvu yabeerangawo ng'alungamya byonna byonna ebya Katonda ng'ebitegeeza eri banene balyoke babiwandiike okubeera ebyo birina okuba nga bituteekateeka olw'okwongera okutegeera Katonda waffe ow'omu ggulu era muli mukulu nnyo gwe yakola agamba tegeeze singa si Mwoyo okubanga alungamya ebigambo bineeno obaoliawo wandibaddewo okuwaba naye kamba tegeeze okuva ku lubereberye otuuka ku kubikulirwa oyo alungamyanga kubanga oyinza okuddawo ne weebuuza naye abantu abawandiika ebyawandiikibwa bineeno olinaawandiika emyaka 13 emabega olinaawandiika emyaka 10 n'awandiika ne beesanganga ebigambo byebimu nga bikwatagana kyali ki ayo yali Mwoyo wa Katonda kubanga oyo yategeeza okuva ewangano n'ategeeza abantu ne bawandiika kubanga y'omu alungamya ebyamazima twamuyizeeko nti ye Mwoyo w'amazima alungamya ebyamazima era kamba tegeeze teriiyo oluusi tulina endowooza mu bantu egamba nti nze Mwoyo Mutukuvu yandaze nze Mwoyo Mutukuvu yambikulidde era yantegeeza kineeno era kamba tegeeze gwewe nawe nandaba nti Mwoyo Mutukuvu oyo yawandiisa ebyawandiikibwa amazima gonna gonna n'agaleetera okubanga gawandiikibwa tagenda kulungamya ebyo ebitali mu kigambo kya Katonda ebisukka ekigambo kya Katonda oba ebitali mu kigambo kya Katonda
Njera kudamu nsongeyo. Kubanga twesanga olina ayogera ku Mwoyo Mutukuvu, Mwoyo nze yandaze, Mwoyo yambi kulide, Mwoyo yandoseza. Ebyo nabyo nayo wawo birungi. Naye oyo eyalungamya bineno tayinza kwekuba ndobo. Yesongu lwaki tumuyiga konti yakola omulimu munene nnyo we yalungamya bigambo byo byonna. Okuva ku ndagaano enkadde pa ku ndagaano empya. Okuva ku lubereberye pa ku bikulirwa. Era ebigambo byonna byonna ge mazima ga Katonda nga bwe tuyiga. Mushigambo mushitabo kya Yokana esura 17 olunyo 17 obatukuze mazima kubanga ekigambo kyogema chi ge mazima gonna gonna mazima ge kigambo kya Katonda lokubante moyo yalungamya ge mazima utambuliramu era bategeza ati moyo mutukuvu yakola nnyo omuli munene era kyakola nnyo omuli munene okubanga alungamya ate yakoma kubanga abikola okuwandisi okuwandika ebigambo bya Katonda era gena maso nokuyigiriza kubanga oyo eyawandisa yomu ateko kubanga atuyigirize eyo byawandisa era kama tegeze bonna mwenda abali eyo abantu ba Katonda abagala okutegeera ekigambo kya Katonda kyansonga nnyo kubanga mutegeera Mwoyo gwa Katonda nti yategeeza yayigiriza ebyo byawandisibwa era nga tunaba kubanga osoma ekigambo kya Katonda kyansonga nnyo kubanga osaba Mwoyo gwa Katonda oyo eyawandisa nawe akuyigirize nawe akulungamye okuyita mu kigambo ekyo yawandisa kubanga yategeera mazima gonna. Tolina kuteeka mu magezi go gwe ag'obuntu kubanga togenda kubitegeera era ogenda kukozesa kulowoozako ogenda kukozesa magezi go ag'obuntu naye kyansonga nnyo okubanga tosoboka okwowola okuyita okwegayirira Mukama Katonda atuwe Mwoyo Mutukuvu atubikulire kubanga mu kitabo ekya Yokana essuula 16 ebigambo bino byogerwa eri Mwoyo wa Katonda ono omulimu gwakola Yokana 16 13 Bible gamba nti naye bw'alijja omwoyo w'amazima anaabalungamyanga mu mazima gonna era alina w'agamba nti oyo alibayigiriza okukwata byonna bye nabalagira tegeeza ayigiriza ate n'alungamya oyo omwoyo w'amazima kale oyo naye yeetaaga okubanga ategeera ekigambo kya Katonda kino eno weetaaga okubanga okkiriza mu Mwoyo wa Katonda nti oyo asobola yekka okubikulira okuyita mu kigambo kya Katonda n'akutegeeza ebyo ebya Katonda so si mu magezi go gwe so si mu kutegeera kwoggwe so si mu kusoma kwoggwe okungi era njagala okubategeeza abantu bangi ayinza okubanga amanyi Bayibuli eno byonna ebiwandiikiddwamu okuva kubikulirwa ogenda okuva ku lubereberye kubikulirwa naye ng'ebigambo ebyo nga wabimanyi nga tebikola makulu mbulamu bwe kubanga atafunye Mwoyo wa Katonda oyo agenda okubanga amutegeeza ensonga ey'amazima eyawandiisa ebigambo ebyo kale njagala okutegeeza gwandaba tufeeyo nnyo okubanga tukkiriza Mwoyo wa Katonda akole mu bulamu bwaffe yayinza okubanga atuyigiriza ebyo ddala mukama byateekateeka okubanga tuyiga kubanga twesanze oluusi tusoma Bayibuli eno tusoma ekigambo kya Katonda ne tujjamu ebyaffe kubanga twagala okubanga tufunamu ebyaffe naye ne tugaana ne tulemu okuganya Mwoyo wa Katonda oyo kubanga ng'alungamya obanga atusomesa ebyo Katonda bye yayagala okubanga ffe tutegeera ne twesanga tutegedde ebyaffe okuyita mu kigambo kino naye nga mukama kyeyateekateeka tetukitegedde so kyansonga nnyo okubanga twekwata Mwoyo wa Katonda Mwoyo Mutukuvu yekka yekka yayinza okubanga akusomesa akulungamya akutereeza n'otambulira mu kigambo ekyo nga mukama waba ayagala okubanga okola otya ng'okitambuliramu tukirabye nti atuyigiriza era agenda maaso n'agamba nti naye bw'alijja oyo omwoyo w'amazima anaabalungamyanga mu mazima go gonna kubanga tayogerenga ku bubwe yekka naye byonna by'anaawulira by'anaayogeranga Bayibuli egambye nti ebyo byonna by'anaawuliranga by'anaayogeranga abiwulira kuvaani kuva eri Yesu Kristo kubanga ye yaliko wamunaffe n'atuyigiriza ebyokukwata era afuna okusoomoozebwa wano eno abantu abamu ku nsonga eno okutandika okugamba Mwoyo Mutukuvu yayigiriza ekyo Kristo ky'atayigiriza kubanga ye byajja ye Mwoyo Mutukuvu ajja eri Yesu Kristo naye n'atuyigiriza ebyo kati nfuna okusoomoozebwa bw'obeera engo gamba nti Mwoyo Mutukuvu yakulungamiza yakuyigiriza yakwolesezza ebyo Kristo by'ataakola by'ataalungamya by'ataatulaga mu kigambo kye kubanga ye atola ku ebyo n'alyoka atwetera naffe n'akola atya n'atuyigiriza kya nsonga nnyo kubanga tutegeera
omulamo guneno ogwesigambo kya Katonda era n'okuyigirizibwa kuneno kwata ku Mwoyo Mutukuvu. Agambye byonna oyo anangulumiza nganze kubanga anatolanga kubyange n'ababuulira mwe byonna byonna ulira kaneno 15 agamba nti byonna byonna Kitange byali nabyo bye byange. Kyenvuddenga mba nti anatolanga ku byange n'abuulira mwe. Ekitegeeza byonna byonna ebyawona Kitaffe ow'omugulu bye bya Yesu Kristo. Ate ne Mwoyo Mutukuvu atola byonna ebya Mukama waffe Yesu Kristo naffe n'akola atya n'abituwa. Kanga kutegeeze gwa mpulira naawe ndaba nti osobolera ddala okutambula ng'eggulu we lyagala singa okkiriza Mwoyo Mutukuvu okola mu bulamu bwo. Kubanga Mwoyo Mutukuvu amala okujambula mu bwo aleeta byonna byonna eby'eggulu, aleeta byonna byonna ebya Mukama waffe Yesu Kristo n'ebitula mu bulamu bwo. Aleeta byonna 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 kubanga kambabuulire ekisinga ddala obukulu kwe kubanga ofuna Mwoyo Mutukuvu. Kubanga byonna byonna by'oyinza okulowoozaako ebirungi mu ggulu gwe Mwoyo Mutukuvu. Kubanga mbye byonna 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 Mukama waffe abikwana n'abiwaani Kristo. Ne Kristo Mukama waffe n'agamba nange n'emiwa Mwoyo Mutukuvu n'abeeta eryani erimwe. Kale mpuliranga ensonga yandibadde enkulu mu bulamu bwaffe abaagalwa baganda bange ne banyinaze okubanga twegayirira Mukama atujjuze Mwoyo Mutukuvu. Kubanga watujjuze Mwoyo Mutukuvu tutegeera byonna, tutegeera eby'eggulu, tutegeera byonna tulina okubanga tutegeera eby'ekigambo kya Katonda. Byonna byonna n'abituwa na awunanya nti kisigaddeyo ekiseera kino era ayongera okunyonyera abayigirizwa be nti wasigaddeyo ekiseera kitono yagende naye asindike Mwoyo Mutukuvu nga bwe twayiga nti yajja n'akola atya nakka kuno ku nsi. Abaagalwa, tulabe nti Mwoyo Mutukuvu n'ayigiriza ate mu ngeri enjawulo mu ssuula eyo ey'16 olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana. Yokaana agamba bw'ati 16:7 naye nze mbagamba mazima kibasaanira mmwe nze okugenda kubanga nze bwe sirigenda omubeezi talijja naye bwe ndigenda ndimutuma gye muli ye bw'alijja alirumiriza ensi olw'ekibi olw'obutuukirivu olw'omusango. Wulira omugaso oba Mwoyo Mutukuvu byakola eri ensi eri abantu batula ku nsi nti alirumiriza ensi. Agambye kubanga nze bwe sirigenda mubeezi talijja naye ndigenda ndimutuma gye muli ye bw'alijja alirumiriza ensi olw'ekibi. Ati atugenda kita bantu olw'ekibi olw'omwenda olw'ekibi kubanga tebanzikiriza nze. Abaagalwa abandaba kamba tegeeze tuzze nga tubulya ekigambo kya Katonda ozze ng'owulira era ekigambo kya Katonda naye Mwoyo Mutukuvu abeera kubanga twamuyize ng'akola mu bulamu bw'abo abakkiriza Kristo ate mu ngeri y'enjawulo era akola ne kwabo abatanda bakubanga bamukkiriza abeerawo ng'abalumiriza olw'ekibi era obeerawo n'owulira ng'amazima ogategede n'agamba lwaki tokkiriza mazima gano lwaki tova mu bwenzi lwaki tova mu bukaba abeerawo ng'akulumiriza buli w'ogenda ng'okubba buli w'ogenda ng'okola ebitali bya butuukirivu Mwoyo wa Katonda abeerawo ng'alumiriza era nga bwe yalumiriza abasinga era wajja ng'alumiriza eri ensi eno olw'ekibi abeerawo oganago mulimu gwakola ki gwakola n'agamba lwabe nti alumiriza olw'ekibi olw'obutuukirivu kubanga tebanzikiriza nze nti olw'obutuukirivu kubanga ŋŋenda eri Kitange so nammwe munsasire agambye nti agambye alumiriza ensi olw'ekibi alumiriza ensi olw'obutuukirivu n'agamba olw'omusango kubanga omukulu w'ensi eno asaliddwa omuki omusango. Mwoyo Mutukuvu ono ayongera okutegeeza kubanga tumala okubuulira amazima ga Katonda n'abeerawo n'ategeeza nti bw'omala okugaana obushoni eri ggwe omusango gukulinze. Alumiriza ensi olw'omusango ogenda okubanga gujja kubanga amazima ga Mukama gazze nga googerwa ozze ng'oyitibwa kutambula mu kkubo lye gwaganyi. Abaagala omusango guba gugenda kusinga era njagala obeerewo enkya mu ky'okuyiga ekyo kye tugenda okubanga tuwunzika nakyo eky'Omwoyo Mutukuvu ekibi ekitasonyiika njagadde obeerewo enkya tegeeza ne ku munno mubeerewo okutegeera nga tuwunzika ensonga eno ey'Omwoyo wa Katonda atugambye alumiriza ensi olw'omusango
mukama atusaasire tuleme okubeera mu abo bagenda okubanga alumiriza olw'omusango naye tutegeere amazima g'ekigambo kye tugatambuliremu era tubeeremu abo abateekebwateekebwa olw'okudda kwe omulundi ogw'okubiri nga tumaliriza abaagalwa mu kitabo eky'abaluumi twalaye bulungi omulimu gwa mukama waffe gwakola naye guno gwe gusinga ddala obukulu ku biseera ebikomekerayo abaagalwa Mwoyo Mutukuvu agenda kukola omulimu munene nnyo era akola omulimu munene nnyo nga we yagukola ku kuzuukira kwa mukama waffe Yesu Kristo. Wulira ebigambo bino ebigamba Yesu Kristo mu kuzuukira kwe waliwo amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu nga gakola. Bayibuli egamba bweti mu kitabo ky'Abaluumi essuula ey'omunaana olunyi lw'ekkumi n'olumu. Naye obanga omwoyo gw'oyo eyazuukiza Kristo mu bafu atuula mu mmwe. Naye oba omwoyo gw'oyo eyazuukiza Kristo mu bafu atuula mu mmwe. Oyo eyazuukiza Kristo Yesu mu bafu era n'emibiri gyammwe egifa aligifuula emiramu ku bw'omwoyo gwe atuula mu mmwe. Nga Mwoyo Mutukuvu we are taking a part we are called omulimu munene nnyo mu kuzuukira kwa mukama waffe Yesu Kristo kubanga mujjukire Mwoyo Mutukuvu yabeeranga mu Yesu Kristo kubanga ali mu fomu ey'obuntu nga teyeesobola okujjako Mwoyo Mutukuvu eyakoleranga mu ye eyasobola okubanga Bible egambye nti omwoyo eyali mu Kristo yasobola okubanga amuzuukiza ye mwoyo y'omu ali mu ffe era jjo tusobola okubanga tuzuukira mu bafu abaagalwa. Kitegeeza ki gwampuliriza nawe andaba nti weetaaga okuba ne mwoyo wa Katonda buli ssaawa buli ddakiika kubanga tumanyi ddiwe ogenda kubanga ofa naye batugambye nti mwoyo oyo y'omu kwa yasobose okubanga tujja kubanga tuva mu ntaana zaffe kati gwagenda okubanga ofa nga tolina mwoyo wa Katonda kakutegeeze tolina kabonero ke kubanga tugamba mu Befeso tusomeyo katono Befeso sura y'okuna olunyiriri olwa makumi asatu wulira obisa bino ebyenkomerero Bayibuli tugamba weti Bayibuli egamba mu Befeso nnya olwa asatu ntuuseeyo wano agamba so temunakuwazanga Mwoyo Mutukuvu owa Katonda eyabateekesaako akabonero okutuusa olunaku olw'okununulibwa kya nsonga nnyo gwe muganda wange nawe mwanyinazi gwe mukwano gwanga ze nga ngoberera okubanga tunakuwaza Mwoyo wa Katonda kubanga yakuteekesaako akabonero okutuusa ku lunaku luli tukirabye nti oyo Mwoyo wa Katonda eyasobosa Kristo okubanga azuukira mu bafu naffe eyo mwoyo omu gwe tusuubira Baluumi gwagambye nti kubanga agambye nti naye obanga omwoyo gw'oyo eyazuukiza Yesu mu bafu atuula mu mmwe kituufu kubanga tumufuna olutumala okubanga tukira Yesu Kristo ne tubatizibwa ne tutonya ebibi byaffe mwoyo oyo n'atula mwani n'atula mu ffe n'agamba nti oyo eyazuukiza Kristo Yesu mu bafu era n'emibiri gyammwe egifa wuliriza gwandaba nti n'emibiri gyaffe omubiri gwange n'omubiri gwo ogufa agambye nti aligifuula emiramu ku bw'omwoyo gwe atuula mu mmwe. Haleluya. Mawulire nga malungi ffe abakkiriza Omwoyo wa Katonda atuula mu bulamu bwaffe nti newankubadde nga nfudde mwoyo oyo atuula mu nze ajja kunsobosa okuba nga nzija mu ntaana nga we yajjayo mukama waffe Yesu Kristo. So atuyita okuba nga tunakuwaza Mwoyo wa Katonda. Wole 12 agamba nti kale nno abooluganda tulina ebbanja omubiri si gwe gutu banja okugoberera omubiri kubanga bwe munaagobereranga omubiri mugenda kufa naye bwe munaafiisanga ebikolwa by'omubiri olw'omwoyo muliba balamu. Mawulire nga malungi abaagalwa okufissa okugoberera omubiri guno eno kubanga bwe munaagobereranga ebikolwa by'omubiri kwe kufa naye tuyita okubanga tufaayo nnyo okugobereranga omwoyo kubanga bonna abaakulemberwa omwoyo gwa Katonda abo be baana ba Katonda.
Nayongera konti kubanga temwaweebwa nate mwoyo gwa buddu okutya naye mwaweebwa omwoyo ow'okufuuka abaana. Akaabya nti abba kitaffe n'agamba nti omwoyo yennyini wamu n'omwoyo gwaffe ategeeza nti tuli baana ba Katonda abaagalwa. Yakitegeeza bwe tuba nga tuli baana ba Katonda nga Yesu Kristo weyayitibwa mwana wa Katonda, abaana ba Katonda tebafa kubanga babeera baana baggulu, ab'eggulu tebafa abaagalwa. Nkukoowoola, nkuyita okufaayo okubanga oyaniriza mwoyo wa Katonda okubeera nga atula mu bulamu bwo, kubanga watula mu bulamu bwo otandika kutambula ng'obw'eggulu. Balaneka okulaba ng'oli kitonde kijja era okubanga oli mutuuze waggulu newankubadde ng'oli ku nsi olw'amaanyi ago agaba kubanga kukoze ebyaki eby'ekitalo. Kuyita mwanyinaze, kuyita muganda wange, ofe nnyo kubanga ogoberera ensonga eno ey'okwaniriza. Oyinza okuba ozenga osaba, ozenga ogenda mu kusaba, ozenga ogenda nga mu kusiiba, naye nga tokifumiitirizangako, nga tokisangako mwoyo kwegayirira Mukama okujjuza mwoyo mutukuvu, kitandike okutanula leero. Oyinza okuba ogenda mu kusaba ng'osaba bino ebintu ebigwawo, ng'osaba Mukama akuwe ensimbi, osaba Mukama akuwe omubeezi, osaba Mukama akuwe eploti, osaba Mukama akuwe ebizimbe, weewaawo birungi naye ka nkubuulire ebyo mukwenda kwa Mukama waffe Yesu Kristo tebigenda kujja mu ntaanaayo. Naye w'onaaba ng'okkiriza Mukama n'akuwa mwoyo omutukuvu, agenda kutambula wamu naawe. Agenda kubanga akujja ne mu ntaana kubanga tumulabye nti yasobozesa Yesu Kristo kubanga wabeera mu mubiri gwo. Kukusala kiri ku isonga akomyewo ojja kuba oyina akabonero kubanga yakutegesaako akabonero era yalipootinga. Simadde sisomyewo nga tumaliriza mu kitabo ekyo nyinyine eky'Abaluumi ayogera ebigambo bino eno mwoyo mutukuvu kyakola mu bulamu bwaffe. Essuula y'omunaana olunyo lwa 26 Bayibuli egamba bw'eti, era bwe kityo omwoyo atubeera obunafu bwaffe ng'amawulire malungi kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira, naye omwoyo yennyini atuwolereza n'okusinda okutayogeregeka. Ng'amawulire malungi nti mwoyo wa Katonda ono atuwolereza n'otuwoleza kubanga tetumanyi na kusaba, naye bwe tugenda maaso ne tusaba oyo atwalayo okusaba kwaffe wa kitaffe mu ggulu kubanga yasinga n'okumanya obwetaavu bwaffe. Oluusi ffe ne tusaba na bubi ne tukabirira Mukama ebitatugasa, naye mwoyo oyo yagenda okulaba nti nedda omwana wange yeetaaga kineeno, omwana wa Mukama yeetaaga kineeno. Oyo yategeeza Mukama nti newankubadde asalye kagaali neyeetaaga okubanga afuna kineeno kubanga yasinga otutegeera. Abaagalwa, nkukoowoola okubanga onyiikira bulijjo okwegayirira Mukama akujjuze mwoyo mutukuvu, akujjuze mwoyo mutukuvu kubanga oyo agenda okuteekateeka okusikira obwakabaka bwa Katonda kubanga Mukama waffe yatulekerawo ng'omubeezi waali ate era akola. Mukkirizeemu, mwanirize, yogera naye kubanga waali. Okuyita mu kigambo kye musoma agenda kubikulira, yagenda okuwanga n'ebyokusaba biki byolina okubanga oyogera ne Mukama Katonda. Leme okubanga twerowooza nti twemalirira mu mbeera ez'enjawulo ng'abantu, naye tukkirize mwoyo wa Katonda awuteeketeeke olwa Mukama waffe. Nga mmaliriza nagambye nti naye omwoyo yennyini atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka, naye akebera emitima amanyi okulowooza kw'omwoyo bwe kuli kubanga awolereza abatukuvu nga Katonda bw'ayagala. Era tumanyi nti eri abo abaagala Katonda eri abayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli, ebintu byonna abikolera wamu olw'obulungi. Ng'amawulire malungi mwoyo wa Katonda oyo atuwolereza kubanga yabeera naffe, yamanya biri mu mutima gwaffe, yatambula naffe, yatuwugula mu bino, yatereza mu bino. Kya nsonga nnyo bulijjo okubanga tumukkiriza abeere wamu naffe, twogerenga wamu naye kubanga yaliwo nga Yesu Kristo webeera ku nsi kuneeno nga kwali ne mwoyo mutukuvu waali akola. Njala kubategeeza tumukkirize akole mu bulamu bwaffe, akyuse obulamu bwaffe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Ngenda kubasaba tusabeko ffenna ate tukkirize mwoyo Katonda akole ng'okusiima kwe kuli. Kitaffe ow'omu ggulu tukwebaza kubanga okuyita mu nnaku zino zonna ozenga oyogera naffe. Ensi eyita mu mbeera enzibu, abantu bayita mu mbeera enzibu kubanga tebategeeranga bukulu bwa mwoyo oyo gwe watulekera nti waali, kubanga tumulaba nti yatwala okusaba kwaffe eri ggwe,
yasinga n'okumanya obwetaavu obuli mitima gyaffe. Tulabe nti tumalina kusaba naye olusaba oluusi mu mbeera eziri awo ye ateekateeka eyo Mukama ebyetaagisibwa ate n'abituusa eri ggwe Mukama nga mawulire malungi. Tukwegayidde ayi Katonda, jongera Mukama otujjuza Mwoyo Mutukuvu, tukyusibwe tuteekebweteekebwe abeere naffe ennaku zonna ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina.